yeefuuse ey'obuzibu. Era abamu ne batuuka n'okukwata amakubo agatali matuufu. Fadhaaka yasraq, tulabe bangi abakubya abantu obutayimbwa lwa rizika. Tulabe bangi abatemye abantu emikono olw'ebyenfuna. Abamu balidde riba, abamu bagenzeeko ne mu masabo olw'okunoonya rizika, ne beerabira nti Allah subhanahu wata'ala yatuteerawo amakubo geteekeddwa okukwata agasobola okututuusa ku byenfuna ddala. Bw'osoma Qur'an etteeka lya Allah olitegeeramu ki? Waman a'rada an dhikiri fa inna lahu ma'ishatan dhanika, yenna n'akuba amabega amateeka gange nga Allah yagamba, fa inna lahu ma'ishatan dhanika, tugenda mmuteeka mu bulamu nga bwakanyigo. Kana akanyigo ketulimu Allah yakatusuubiza dda, ate kana akanyigo ketulimu kikyali kituuza, embeera ekyeyongera okutabuka. Solution eri ki? Kutereeza nkolagana yaffe na Mutonzi. Waman arada an dhikiri fa inna lahu ma'ishatan dhanika, gw'oyinza okuba otereezezza bulungi era ng'olaba oli seefu n'ogaba nkoze buli ekisoboka, bannange nsaala n'ekiro nzuukuka, nsiiba n'ennaku eza sunna, naye ebikwatagana ne riziki bikyagaanye kituufu, nywerera ku ekyo ky'oliko. Naye saagala weerabire nti waliwo abantu abakola ebikyamu, Allah n'ayisizaako ensi n'edobonkana. Tevulaba mu dduwa z'abantu abaakulembera baasabanga Allah ne bagamba nti Allahumma la tuhlikuna bima yafalu sufahau minna, ayi Allah totuzikiriza, totuteeka mu mbeera ya buzibu ku ebyo ebikolebwa abantu abatamanyi mu ffe. Kiregeeza nti okukola kw'abalala nga tebaliko Allah kusobola okuvaako embeera ffenna etugabanya obusungu bwani? Busungu bwa Allah. Kyabuvunaanyizibwa buli omu okukubiriza ku munne, okumugamba ddeere Allah, okumugamba okulongoosa ave mu shiriki, ave mu riba, ave mu bwenzi, ave mu nguzi. Buli kyonoono kyonna tukikubiriza abantu bakite. Kati akaseera kano ke tulimu abantu ng'olwaleero ebyenfuna bitwekubisa ntuuyo, buli omu asala bibatu, kaseera kazibu naddala kayingiramu ebintu nti n'ebikozesebwa mu bulamu bw'abantu balemeddwa okubyetuusaako. Bwe tunaaba tetuzze eri Allah, embeera ekyayongera okukaawa. Bw'obanga waakanywa bunywi kaziire yakuleese emitaafu mu maaso, wakyaliyo ekigagi n'essubiri, obukaawu. Tulina kutereeza kolagana yaffe nani? Ne Allah. Kati saagala abasiraamu twerabire nti obusiraamu bwatuleka mu mbeera yonna, buli situation yonna obusiraamu bulina solution. Obusiraamu tebulina mbeera gye butaayogerako, bwayogera amakubo geteekeddwa okuyitamu okufuna riziki. Era saagala tweraliikirire nnyo, la tayasu min rahmatillah, temukutukawo na kusuubira kwani? Kwa Allah. Gwenyweza Allah, onyweze endagaano gye wakolagana ne Allah, onyweze enkolagana yo ne Allah, embeera yonna Allah ajja kugitaggulula, agitebenkeze edde mu nteeko, naye tulongoose wakati waffe nani? Ne Allah. Njagala okwogera nga n'omulundi ogwayita gwe nasembayo okuba wano, nalina omusomo gwe natandikako, gwe saagala kuleka mu bbanga okugyako nga mmaze okuguggusa, ogukwatagana ku mafaatihu risiki, ebisumuluzo by'enfuna. Ffenna riziki etukaabya,
Empangala jituwangala muyo kaya itagisa riziki. Enyingi za antono, ensasanya esinga n'emyaka jetulina. Katiani atakabe, bwebange enyingi za antono, neenge ensasanya esinga obunene. Chilegeza tulino kaba. Bwetuna abate tusaze magezi na kutunulira busilamu bibatu nulira. We are still crying. Tuchia face. Katinolo nsonge tulino kusala magezi nga tutunulira busilamu bwatu wabiki. Biteke doku itamu. Bintu bibiri bitusumbu wanyombola mbono. Era abantu babikolera mu nnyo ensobi. Okujja kaba Allah baba sasidi. Atera Allah yabyesigaliza mu mukono gwe. Abakubanga yabizza mu mikono gy'abantu. Senga abamu ne ku nsi tetuliiko. Ebisumbu wenye abantu biri ebi. Ekisookera ddala rizq ebyenfuna. Ekyo Allah yakyesigaliza yekka yakirina mu mikono gye. Rizq abakubanga Allah yagiwa ku bantu nga be bateekeddwa okutuusa ku bantu rizq. Senga abantu ensi eno bajabulira dda. Naye oyo ali waggulu ku arushi. Riziki eri mikono gye. Ekyokubiri ky'ekigambo ky'emikisa. Oli alabanga atalina mukisa. Olina omukisa naye tomanyi tonnaba guvumbula. Ky'ova olaba omukisa agugaba ye Allah. Bwe njagala okubeemu ekifaananyi. Waba kubeerawo kitonde Allah kye yakwasa nga ky'ekigaba omukisa. Senga tufaanana tuti. Nga waliwo omuntu Allah gwe yakwasa nti yagaba omuki. Okumuyitako obuyise nga tomuwadde salaamu. Lwali wadde lutalo naga oyo ngumuggyeko. Okukyankala n'obukyankala nyine mutabani we ng'omukisa agukola ki. Anya n'ogamba nti famire yaabo ngiggyeko omukisa ekumala emyaka 40 mwegi. Gyali baddenganya gyaliizi naye Allah ebyo yabyesigaliza. Rizqi yajigaba Allah yajirina. Omukisa Allah yagusa yagulina. Tebagezanga ne bakulimba mbulambu n'obwensi. Ne bunulaba ng'otuuse mu mbeera efaanana etya nti waliwo ekitonde kyonna ekigaba omukisa. Nti waliwo ekitonde kyonna ekigenda okuleetera rizqi. Kubanga ntera okuwulira rediyo zezimu. Nabizigaba nti waliwo seeka kakongoliro. Agaba emikisa enamba y'essimu. Nolabanga abantu bawandiika. Oyo yennyini ekimuteeka ku leediyo ne yeeranga ye kennyini talina mukisa. Kateri yagaba muki? Tebageza ne bakulimba n'ogenda okwata amazzi pasita ge yatangira osene ebidomola n'ebidomola. Ojja kunywa paka luliyingira kabuli. Nga temuli mukisa. Mukisa agugaba yani? Allah yaka. Allah yagaba omukisa. Era Allah yagaba rizqi. Naye olwaliro njagala twogere ku mafatihu rizqi. Baganda bange ebisumuzo bya rizqi. Nga tetunnaba kutunuulira birala. Naye banaakukwasa wano ku Supreme Council. Nga gwe ogaba ensigo za nadis. Nga Allah rizqi tannagisalawo. You are wasting your time. Agaba rizqi yani? Nebo onurumba salimu sale guru. Mabuomu kwa atire nsao. Akujembu chi? Mubuavu. Nga Allah tanakola chi? Umalabu chi? Nuru nsonge yetu kwa atema kubuga abusiramu. Abusiramu butu gamba chi? Ekube risoke raddala. Al-istighfaru wa tauba. Al-istighfaru wa tauba. Baganda bange tuyitirize okuleeta istighfaru n'okwenenya eri Allah. Basiraamu mwagala kunkakasa nti temulina mazambi ge tutuulidde agatwetaagisa tauba. Nga tonnaba kukaaba na kutunuulira byanfuna, sooka otunuulira amazambi go. Gakoze kinene nnyo, galina omukono munene nnyo mu byenfuna ebitannaba kujja eri bulamu bwo.
al-istighfaru wa tawba. Istighfaru tuzile temirundi emeka. Buchabu wakede nisa wazino mwituli. Ichigambo astaghfirullah wakachile temirundi emeka. Ukwetu ndira Allah notura unoga kande itobu ladi. Astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Lama Allah waga anti fakultu astaghfiru rabbakum. Innahu kana gaffara. Yurisilu samaa alaykum midrara. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Omu Allah mayareta biyonna. Ibitu kabia musimunu. Esenti. Abana. Obulambu. Yabuteka mu istighfar. Okutonyese wa kwenkuba. Istighfar. Kati nga tetunakuru kusamaziga nti sukari alinyi amafuta gali waguru sabuni bananga alikana no muti aina istighfaruk aina taubatuk okwene nyako kuliruda wa munsonga zinezo kulinya kwa amafuta ni sabuni istighfaru zo ziliruda wa munsonga eno gye tulimu situation wabula abantu bali ku social media bateka ko bilala aina istighfar fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin yebisiye bitsumbo wa sente atuena abana abali mu baraka ne olwale bulu mwatu nula kumwana labango mwani ya mule televiziyo bonna bazadde batunulira abaana balabanga ki ekizibu kati munsi era buli omugo osanga ku street ndepuka lw'abaana abaana bamazeko emirembe sukulufizi w'abaana sukulufizi w'abaana teberangako azikali gwereta astaghfirullah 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 laylan wa nahara emisana nekiki bane tweninyi. Wallahi tulina mazambi majitirifu. Tusobeza Allah chinene. Ni aina listighfar. Tunuri la Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yagamba sallallahu alayhi wa sallam hadithi Ibn Abbas. Yaganti man lazimal istighfaru. Oyoyenna man min alfadhil umum. Bulwawuri langa man. Ebuna. Man lazimal istighfaru. Yenna. Ayenyweleza ku istighfaru. Ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Buli awali dhiq. Akanyigo makhraja. Waluwa bufurumiru. Way out. Way aiziwa way out. In this situation. Wakaba buli chisera. Akoli miro bakulembeze batufuze bubi nerizike bubuze gwe anta sabab ni nabi sallallahu alaihi wasallam yaganti ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin akhraj buli awali akanyigo kanoke nake mulaba mafuta galinye utalulu irasha ne Ukraine istighfar tweninyi istighfar. Nabi sallallahu alayhi wa sallam agantu wa min kulli hammin wa ulira hammu bukunyigirizibwa ennaku faraja Allah muterawo bufurumiro warazaqahu laba Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagantu warazaqahu min haythu la yahtasibu namugabiriro oyo mutonzi mumbera jabade tamanyi agabirirani oyo yakoze biki istighfaru na alitani tawbu. Ani mufavenu kala ichibuga katukirize ntitule puka. Kala istighfaru ziso uro kule mama chibuga. Tukiriza uruwe mbeira. Woda yeka ukulachi. Utudeka umunyumba yo umumuzigo go. Mudiro lio ukula uochi. Ulina kaka sonda wotula ni waga antikati ya wahaji watu de. Alikubuchi? Alikubuladi wa aletabuladi. Na yatu urutuke kani teka kwa WhatsApp.
ite kakaga tali kumfufu oturu ni tukutwalira mu ntebe ni wibaka nibukera ku macya n'oganine nako ina munsi munsimanya ali nanna ku nga yange fena watukebera kebera danga gwotusinga Sheikh abantu tuline nako nako yo woko makimanyo lwalero eyange wetandikira eyamuno wetandikira lekakwera mulako bubi tinine nako teri ajirina abantu baline nako baline ebizibu negula baseka kya tulide to kimanyi fefe kaano nga twatandise kweyanjula buli omu ayogere nako ye oyinga noga nti si kyayogedde ekyoyo ate kinsusseeko bantu balina ennaku tilika kisima tundiiza wallahi obuola mudde bubi nnyo okulamula nti mu nsi muno teri alina nnaku yiyo buleke kutunuulira byambalo by'abantu na bode abantu balina ennaku neeyitiriza okuleeta ki istigifaaru ne tauba Nabi sallallahu alayhi wa sallam bwera yogera ku bulungi bwa istighfaru yagamba sallallahu alayhi wa sallam hadisi eri mu Ibn Majah yaganti tuba yesimu ani man wujida fi sahifatihi istighfaran kathira yesimu yagenda okusanga fayiro ye ngejudde istighfaru obungi bwazo naye ate ffe mu ifayiro zaffe musinga mbiki bigambo kalebule ne nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti tuba yesimi oyo agenda okusanga mu fayiro ye nga mujjudde muki istighfaru ekisumuluzo ekyokubiri silatu rrahmi okuyunga oluganda okuyunga ruki oluganda buli we tunayunga oluganda nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti man sarrahu ayubsita allahu lahu fi rizqihi oye nago kisanyusa allah ayanjulize amugazirize ebyenfuna bye wayumsau lahu fi atharihi n'obuwangazi buberemu emikisa aminaga antifale yasulu rahima ayungeru ki tuyunze oluganda tuli mu famire tuli mu kulogangana mu kuwalangana abaana ba maama be batuloga oyo senga gundi yanjola ebigere yabikuyolera wa abantu balemye okukola nabbi sallallahu alaihi wasallam kye yatulagira mu famire tuli ku birala abantu bali mu famire beyambulira mu ntaana mumalalu olina aveeno n'emisinde mu kyalo obutambala era kati essaawa zinabamu bali bukunya mumalalu boogera ebigambo by'otawuliranga nako bwalima kwenu bwabuze eyasenga joweri yeruwa eyaja ahmad eruwa eya taata waffe gundi eruwa agenda akoolako omuddo ali bwereri nabbi atugambye tuyunga oluganda sallallahu alaihi wasallam man ahabba oye nayagala ayubsata allahu lahu fi rizqihi allah ayanjuluze ebyenfuna ebitukaabya yunga luganda bw'otunuulira mu famire ezi zaffe abayunza oluganda bali bulungi naye bano gundi yandoga mukulu wange yandoga muto wange yandoga senga nakamya ndi bubi songa joweri yandoga andogera abaana jajja kaabi yanjola ebigere abo bali bubi kasita oyingiza ebintu mu famire eddogo n'okusosolaŋŋana eyo famire nga allah ajjamu baraka era buli wolabanga famire yammwe nga mutandise ebyo ebyokweyuzayuza tegeranga butegeezi nti olumbe lw'obwavu lubayingiridde ekitukaabya famire zaffe sheikh zaali badde abantu abangi nga ffenna nga tuva mu famire emu ne tulemu okusala amagezi agaleeta riziki naye buli omu ali ku lulwe
tuli mu kuyombagana, tuli mu kweyambulira mmalaalo, tuli mu butaagalana. Baganda bange, muyunge Oluganda. Oluganda ze zimu ku ibada enzibu ne yeyunga. Nkimanyi bulungi era mu famire eyo waliyo abakuloga, kituufu. Waliyo abatakwagaliza, kituufu. Waliyo abagezaako kusiranya, kituufu. Abamu nga byokola tebabirabawo, nga kibayisa bubi mu famire yo. Ate gwe tobeeranga abasinga butategeera. Naawe n'okola kyebakola ki? Gweyunga Luganda. Abo bennyini abaagala okukuloga bw'oba oyunga, bagenzi, nze ndi mwana wa kitaawo, nze ndi mwana wa jjajjaawo, azze okukubuuzaako. Naye tubeera n'obuntuntu mu famire obulemesezza famire zaffe okubeera mu risiki. Temufiirwa bufiirwa, ne mweyuzaayuza, ne mubeera na mbaga era ne muvaawo nga mweyuzizza nga famire. Nimbeera bubeezi na mukolo gwa akiika, ne muvaawo ng'era temukwataganye, muli mu kuyombagana, nga Allah abassaamu mmwe riziki abafaanana bwe mutyo. Ono tayagala ono, ono tayagaliza ono, ki bana bana ba maama be batutwalako emikisa gyaffe, baagi batwalako nga mwebaseewa. Obugayavu bubali, bwe baba nga ddala baagitwala, mwaliwa nga bagi batwalako. Famire tezisobola kgenda mu maaso nga zirimu ebyo. Yagala baganda bo baagaliza ebirungi, lambuula baganda bo, wuliziganya nabo, abeetaaga okuyamba bayambi, abeetaaga okuwabulwa bawabule. Allah ajja kuleeta riziki. Ky'ova olaba bwe tunaaba tetuyunze Luganda ne tudda mu bino ebirala bye tubeeramu. Ate ekirala waliwo ekyewuunyisa, omuntu anyiiga atya nga muganda wa gaggawadde? Onyiiga otya nga muganda wa gaggawadde? Munzire mu ki ekibanyiiza? N'onyiiga olw'okuba abaana ba muganda wo basomye, n'olaba nti omwana wa muganda wo asomye mu bunaku n'amuweerera nga talina na ssente, naye n'olaba ng'afubako, ate ggwe n'odda eri n'onyiiga. Oyatwala ebintu byaffe byonna ebyekika, yabikutwalako ng'oli luddawo. Ekyo kyensinga okwewuunya mu famire. Olaba otya omuntu Allah gw'asitudde mu famire ng'ate gwe kikuyisa bubi? Mumpe ansi eyo, njagala nnyo gimanya. Kiki ekibanyiiza nga bannammwe mu famire, ab'enganda, abaana b'abaganda bammwe, oba basenga bammwe oba bakitammwe, nga balina eddaala Allah kw'abatuusizza, mmwe ne kibakosa? Kiki ekitusumbuwa? Olaba omuntu yeematirira ku muntu atali wa famire ye, n'aba ng'akolagana naye bukolaganyi, nga Allah yamusitula amadaala, naga nze gundi mumanyi. Oyo gw'olaba mumanyi mukwano gwange, olw'okuba alaba alina kaki? Kati mmwe famire zammwe omuntu Allah amusitulamu atya, ate ne mumukolako olutalo? Amagye gennyini agasinga n'aga Ukraine rasha geyimbula, n'ogenda mu ssabo liri Congo, tambulira muganda wo. Baganda bange, famire, okuyunga oluki? Oluganda, muyunga Oluganda, muve mu kuyombagana, muve mu kweyuzaayuza obuntuntu, mubugaye, baako byogaya mu famire. Naye buli kamu bwe tunaakakuliriza, ekirala mwewala okulinaanagana. Tulinaana wa Luganda lwo, mubeereko wala, omulambuule nga buki? Mulambuzi. Niwe munaasemberagana bwe muti, bwe buzibu. Mubeere wala nga n'ono ali wala. Ekirala tusonyiwagane ng'abooluganda. Niwunya muntu mwana wa muganda we n'amusobya, n'amuteekako akazito obukwakkulizo bw'okumusonyiwa, namuga ojja kumala kufumba mmere. Otuyite ku kijjulo tuli, ojja kuleeta embuzi. Fe Allah bw'aba ayagala okutusonyiwa, tuteekako obukwakkulizo bwe muteeka ku b'enganda zammwe.
Kuhina teka kumwana wa muganda wibintu biola bila dalanga tebidi yebiechane chitu. Na mukolimira okolima ekikolimo omuntu buli wakolima bwati ekikolimo kigenda mu waggulu eyo ne kinoonya okukiggulira nga Allah n'akiggalira ne kikuddira eyo hadisi namba naye mukolimidde ab'enganda zammwe ne mwerabira hadisi ega nti la'anul mu'min kakatilihi buli wokolimira omukkiriza nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam kakatilihi obanga amusse mwe kibakolimisa abaana b'abannyina mmwe abaana b'abaganda bammwe n'okulimira abaana bo ng'ate basiraamu kiki leero bye tubeeraku tuli mu famire tuli mu kufuuwa mmindi tuli mu kusamira tuli mu kukola busiraamu bye butagamba wabula mbu ate twagala Allah atuwe ki atuwe riziki tuba twagala okufuna riziki buli omu addayo mu famire ye atunuulira obuzibu we buli famili zeeyuzaayuza abantu tebakyali ku Luganda ntegerekisi ensonga nkulu nnyo ekirala alhijratu fi sabiilillah mu bimu ebireeta riziki alhijratu fi sabiilillah okusenguka mu kkubo lyani lya Allah walmaksudu bilhijira min makani kwe muntu okuva mu kifo waalabanga abantu tebaliko Allah balimu mu mazambi n'akyusa ku kifo ekyo mukyusekyuse ku bifo lwaki obwavu bukulumira ennajjeera myaka kkumi okaaba bwavu oli eyo vaayo kyuseeko ogendeko ennansana ennansana olaba bukulumiddeyo gendako ewaffe ebuddo omuntu buli wakyusa n'enniya eyo ebifo Allah amukulirawo mtu asobola okulemera mu kifo nga mulimu obusungu bwani bwa Allah nga Allah yabuzaamu riziki bantu bamu balogo basamize oluusi olinaanye mulirwana ono waliwo kanisa ono alina ekibanda ky'embizi akuli mu mbirizi akulinaanye afuuwa emmindi na n'omukyala gw'olinamu abaana alina emmindi ya mitwe munaana kati bw'otasenguka kwoyo kumuviira Allah anaakuwa ddi laba b'olinaanye eno bbaala wano kkanisa ono alina ekibanda ky'embizi n'omukyala gw'olina awaka mu kufuuwa emmindi mmo ate ne haaji kennyini akaaba riziki anywa enjaga ali amayirungi kati golina kubeera mu mbeera ya kanyigo olwo bye tukaaba nga ffe tulina ansa zaabyo oba ntegerekisi nga ffe tulina ki ansa zaabyo ali waliwo omukyala yajja wiikisi bbiri eziwedde naga nti sheekhe nina obuzibu awaka embeera yakyuka riziki yabula nini n'ekizibu ky'omwami eri essaawa yonna mubikiridde bubikirizi bayinza n'omukuba mugataliiko nfuufu konze kizibu ki naŋŋaani n'omusajja alingiza abakyala nga banaaba kati baganda Allah anaabawa atya riziki nga muli mu buseebu obw'ekika ekyo omusajja omukulu n'ogenda n'olingiza abanaaba naŋŋa baamukwatira ekatwe ne tuwoza buwoza ne batusonyiwa onagwo mutunulira amazambi ge tulimu kati lwaki eyo tovaayo gy'olingiriza abantu bw'olaba ng'ekibuga kiganye genda awalala bw'olaba wano nga waganye kyusa naye omuntu naga siva wano ng'alinga wazaalibwa tuvaawo oti kyusa ku biki nabbi bwe yatambulanga gye yalaganga yayongeranga kufuna mirembe bwe yava emaka najja emadina ki ekyaddirira Allah n'amuggulirawo diggu n'obeeraawo baganda bange okukyusa okusenguka kikulu waman yuhajiru fi sabiilillah omuntu buli watambula n'asenguka ng'asenguse ku lwani
yajidu fil arli muragaman kathiran wasa'a. Asange bintu binji Allah na mugaziriza. Gusengu kangu kusengu sekuruwa Allah. Niri kakulemera mchifu, wainzo ukube wali kalima nywera. Arese mbera eyobu zibu. Eriobu chi? Eriobu lambu. Sengu kakuchu seko kuchifu. Kindeke jindi, urabi? Tula wabusira mbutu gambo kutambula anga tunonya riziki. Tulifena. Huwa Allahu alladhi ja'ala lakum fil ardi dhalula famushu fi manakibiha wakulu min rizqi. Mutambule munsi. Mujitambule mwalla ya tulagira. Wakulu min rizqi wa ilayhi nushur. Munonyebi mfuna biya Allah ngu tambula. Nire kakulemira wantu. Bulaba wanubiganye chusa kuchifo. Tegedekisi. Okusengu kako. Chikuru. Mukuburi yani? Mukuburi ya Allah. Isonge ndalizide tariziki. Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Alayhi rahmatullah ya zogira. Yalete nsonga zirinya. Mukuru. Naganti arubaatun bintu bina. Tajiribu rizki. Bire tariziki. Nagambe chisoke raddala. Qiyamu layli. Okusitu kakechiro. Yala mbutufu mukaba kwa fuka tukaba mkasera kano. Nga tukaba bibi mfuna. Nga ibitubuliza hake mirembe. Dalulimu haba basale chilo. Okuja kubuli azamanyo kutusumbua. Kiyamu layi. Okusitu kake chichi. Chilo. Kanu kalila mina layi ma yahjaun. Wabil ashali hum yastakfiru. Ni Ibn Qayyim insonga jia weso kiradala ya gamba. Kiyamu layi. Kusitu kake chilo. Nagambe choku bili. Kathiratul istighfar. Bil ashari. Okuleta anga istighfaru matumbi wudi. Genise kozechi. Sirisi. Ne unya wallahi bugayavu bantu huo mulembe guno gwetulina. Nze kenyini ayogera anga nawe uliriza. Tuliba gayavu. Omuntu natula kubuliri nadda kusimu. Nagwe otulotu umbuzi. Ngatechi mubuzi zotu lomu nsonga zawa ganti biyamfuna. Na nyumia kusimu, nebucha, na ya yui zambikunta, paka webazi na fajiri. Ngalio magawa, nzeo tulo sawa kumi, tuba tukozechi. Ndoze bintu binji, ensembe, luandi rodi ambuzi zake mirembe. Sawa kumi atunula, neta sobo doya azuku sekwezo. Ukola chi? Kusala, wabula alimbulidi omu. Mwainaku mwemurumira. Na kubira koku ya musubizo umulimu. Na aga unoso nywa. Kukubira musawa zino mbeira. Mbeira hiyo. Jogere nani? Ni Allah. Chiro. Ni wallahi sibe tuliku. Ni ya gamba. Okuleta istighfaru matumbibuti. Laba Allah ya gantu wabil ashari humi yastagfirun. Mumatumbi budde bo baletanga ki istighfar bani abo Allah bayogerako basahaba wallahi okumanya basahaba Allah yabawa ne bategera yabawe dunia na abawa na akhira dio ne babawa nayo ne bajimatira omuntu okuwe dunia tekitegeeza kubana butitimbi bwa sente Allah kutebenkeza mu dunia no bango jirina mu emiki ne fedi tulina mirembe mu dunia na alina sente omutunulira atakaba. Alina sente kuganti gundi alina sente. Naye akola ki? Abalina emirimu gy'olabira ddala bakaaba. Kati Allah okuwa dunia nti Allah yabawa dunia na akhira. Okuwa dunia tekitegeeza nti bakuwadde sente nyingi. Gw'okubeera muno mu dunia n'otegeera. N'omatira. N'otawanka wanka. Wallahi osanga abasajja sheikhe abatikula container kuva China. Sizoni yesene netuka ate nebagenda kutale nebateka ya mapipa abatikula container na ulirante yesene nezizi na agena nasula kutale na agula epipa na agula masanyalaze na asule week says akwata chi akati ya niyali na send tunulira abagaga baba wanka wanka urufabata tikula container
tukole mulimu ki kati Allah kuwe dunia kukutebenkeza muki nine bano betula bambu balina e saint tebatebenkedde zininzi nembeera nga nze nti kula contain China obo kuzije Hong Kong ningenda tokwata ensenene nganza gazati niye atebo osanga baguza amapipa bagenzi nozera mulaba ensenene zijira mu motoka z'abantu Prado sibo kiri zikawundo bati temu ensenene omugagga buli gyali eyo la ilaha ani ali net akati dunia chichi Mwuruwene ni moroka ya mwenu jemwagari nyeye yoku taka yu. Eringa maji. Moroka cheyo. Ha? Wish. Zizi jude mwenye senene. Neshekhe gwa alo kuwa wish. Kubanga liyo jisabide miaka jewaka malo. Mwizo jite kama mwenye senene. Tumaro kwa zidu. Ha? Simu yo. Kakati natera no kumaliriza mbavile kakati mbade mbagamba nti baswahaba Allah yabawa nabawe dunia nichi fe sheikh Allah dunia tajitu wadde na akhira la betu betwesi misa nti baba wadde dunia nago msaji alinye nyonyi asubula wa ensene nebwe zikutuka nagende masaka na amaro mwezi ali munsiko atega nsene era nazipakira mu Prado muwishi mu kawundo nazilete Kampala yes bitwe simisa noga ntwe bamu musala musava bagande bange ani Allah muno munsigo awadde dunia na akhira nibali bategera Allah mu matumbi budde bo baletanga istighfar ensi Allah najiba weulira fatebe twese misanti bali na sente bagala nakutulaga nti bebatusinga ebiki ebizivu akhira Allah najiba wanabashima abamu kubonga bachi ali bachi balamu fere tulina dunia na akhira omuntu nalaba omuntu nga aguze pikipiki n'agantu ebitala byamuta pikipiki nakagundi ali bulungi kati alina pikipiki lwagivuze kono n'agitwala mukyalo ne bamulirwana ne bakungana ali buki eye miliyoni nnya n'ekitundu kati bagane bange ekigambo kya istighfar kikulu meye yagamba Ibn Qayyim kuleta istighfaru machi na agambi nsonge yokusatu tulifena
Bismillahir Rahmanir Rahim. Njagala kumaliriza n'ensonga. Mbadde ndi ku makubo oba ebisumuluzo ebya rizqi. Ibn Qayyim yatunuulira ebintu bina. Naye ebyo bina bye yatunuulira laisa ala sabiril hasri, si mu mbeera yakomeka nti teri birala. Wabula bwe yeetegereza hadith ne Qur'an n'atunuuliramu ensonga ennene n'agamba nti arubaatun tajlibu rizqi, bintu bina bireeta rizqi. Okubiriza obyekwateko obulamu bwo. Ekisookera ddala qiyamu layl, situkako ekiro. Wallahi buli azamanya bunene okuba ng'okaaba ebizibu emisana n'ekiro naye nga tolina mugabo mu swala yakiro. Situkako ekiro. Oli muzigo, tosobola kusaala. Olina abaana bayitiridde riziki yaabwe, oginoonya togiraba, naye tosaala kiro. Situkako ekiro. Beera mbasaala ekiro, Allah ajja kukendereza ku bizibu by'edduniya eno. Tusaalengako ekiro. Bw'oba kale olemeddwa okusaala ekiro, saala nga tonnaba kwebaka. Saale witiri, wegayirire ku Allah. Ekyokubiri, kasiratul istighfar bil ashar. Baganda bange tuleetenga istighfar matundi buti. Olaba Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omuntu bw'agamba ebigambo bino agamba nti la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu lmulku wa lahu lhamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Naga subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar la hawla wa la quwwata illa billah. Naga nti allahumma ighfirli, allah msuyo yechusa bwechusa alimbikunta mwayogerera ebyo. Naga nti naye ate bwasalira kets fasalla rakaatayn, talina kyasaba Allah n'atamuwa. Singa omuntu anaateeka mu nkola ebiragiro bya nnabbi n'akakasa nti nnabbi talimba, leeta istighfaru ekiro. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaktani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri nafsi. Leeta istighfaru matumbi buddi. Naye abantu ate babeera obwavu butuluma, tuli mizigo, tulina olukalala lw'abaana abamu n'ebigere batadde mu bitanda, tusula nabo naye nga n'ekiro tozuukangako kusaala. Wabula bw'okeera ku makya n'onyumya n'owo omuzigo munno, omuganga we mulina ekizibu kya landiroodi, bitegeeze Allah. Bitegeeze ali ebizibu byo bitegeeze Allah, yitiriza okuleeta istighfaru. Bano abantu betubuulira abamu batusekerera na busekerezi. Naaba omusajja nno yansanze awo n'ambuulira ebizibu byali alinga alowooza ni ze sirina byange. Kati Allah yalina bizibu ki by'anaagamba bamalayika nti ono aleese ebizibu bye alowooza sirina byange? Allah ye mugagga. Bwe tuba tutegeeza bino bye tunyumiza mu bantu, n'omala obudde omuntu omunyumiza ebizibu bye ddakiika asatu. Singa omaze eddakiika kumi ng'otegeeza Allah, ani asinga? Bano yokuleeta istighfaru matumbi budde. Ekyokubiri, okusaddaaka. Ekyokusatu, okukola ki? Bigambo Ibn Qayyim yayogera naga almuahadatu bisadaka, wenywereze ku kusaddaaka. Okusaddaaka tekitegeeza sente zokka, my friend. Okusaddaaka kitegeeza ebintu bingi. Okusaddaaka engoye, bantu balina engoye mu wardrobe tebazambala, bantu balina engatto ziri awo, abantu balina ebintu biri awo. Ate bwe bagamba tusaddaake, bakuleetera ebikopo ebiwongose. N'owagala leero bannaye tugenda Fort Potro, waliyo abantu abeetaaga ebintu, oba mulina olina akuleetera fulasika eyayatika, ekikopo ekyabongoka gw'obadde okinyweramu. Musaddaake ebintu ebirungi, Allah byajja obba wamu empeera. Naye olina alaba ekikanzukanzu ekikaddekadde nanga shendo za kiyinza okukolera ku Idi. Onosaliramu eswala zo
mugabe musaddaake sente olina ebitaano saddaakake ebibiri olina omutwalo saddaakake ettaano olina emitwalo etaano gisaddaake wallahi bwono saddaaka ku lwa Allah ng'oleese eniya ennungi Allah ajja kkuwa lan tanaalu birra hatta tunfiku mima tuhibun ebirungi temugenda bifuna okujonga nammwe mumaze kuleka ne muwaayo ebyo bye mwagala nga nammwe muwulira mubyagala naye tulimba saddaaka ate okaaba ennaku buli kiseera ate abasaddaaka be weewuunya bantu omuntu akusobera n'awaayo akeebiri n'akakasuka bw'atakasuka keebiri ekitegeeza ggwe ndowooza mungu waakuwa tosobola wadde n'okugaba oli neyeewuunya asudde ebiri omuntu n'asuula emitwalo ebiri mu muzikiti waliwo eyabadde anyumyanyumya awo ennyo omusajja asaddaaka nnyo Allah nsaba amuggulirewo awaayo nnyo omusajja ali mumataka Allah amuggulirewo omusajja musiraamu naddiini omulabira ddala nga nuuru ye ya busiraamu waliwo omuntu gwolabira ddala nga nuuru ya busiraamu omulaba sigida musajja musaazi sola temuyitako ali nga ali mu bizinesi ezo z'amataka oba okusanga omuntu mu ttaka asaala weebaza Allah bano sheekhe bali eyo mumataka tebasaala ate nno ge balambula sigaabwe naye tebasaala n'alambula yiikayiika z'abantu ng'essola temuli niye omuvubuka ono munne yabadde amukomentingako naaga gundi senga alina ssente senga tagabaagaba tunuulira amagezi g'abantu bano gundi senga alina gwagamba nti senga alina ssente yaalina ssente naagamba nti yaalibadde n'ebintu bingi senga takola ki tagabaagaba kyokka ono agamba nti yaalibadde n'essente nyingi senga tagabaaga ate ye talina kubanga yaalibadde agamba nti nze obutagaba bwange bwe bunsinze obwani obaoli agaba naga musinga ssente lwakuba nze sigaba yagaba nnyo kyo naye amusinza kitegeeza okusaddaaka kya bbeeyi musaddaake naye olina saddaaka emitwalo etaano etaano nazo zikyali ssente kwata obukadde butaano buteeke mu ddaawa kwata miliyoni giteeke mu ddaawa kwata miliyoni gisaddaakira omuntu omunaku kwata emitwalo ataano obuuza omuntu ani ayagala okukola mufunire yaawe omwana ayagala bizinesi etandikibwako atandike akalimu tusaddaake kyova olaba abasumaali bwe baasaddaaka ennyo kuba saagala kwogera ku bawalabu njagala twogere ku bafirika bannaffe abasumaali bwe baasaddaaka ennyo ensi eno bagenda gifuga mu ikonome mu byenfuna gugenda mu nsi yonna woosanga abasumaali balina amazima basaddaaka basaala nnyo bakolaganira wamu era obasanga mu nsi ezimu nga sitwiiti yonna yaabwe ebizimbe ebiriko byabwe genda Dubai genda South Africa genda mu America basumaali ku sitwiiti niwo no munnayuganda akwekwekanaku n'akulira nga oyogera oluganda ng'oli London n'akuyitako ng'ayogera Luswayiri tayagala omumanyi nakumumanya nti ayogera olulimi lw'okola ki n'omusanga ku kisaawe n'awulira ng'oyogera oluganda akola nno ku kisaawe naaga ono agenda kunfuukira ebizibu neyeefuula atali muganda n'ayogera olulingala nogamba mu Nigeria naye abantu abo bakolagana era kyova olaba mu by'essente bali wala mu nsi yonna bafirika bannaffe abo lwaki basaddaaka balina amazima baagaliza bakolaganira wamu mwe bannayuganda omuntu afuna nabufunyi ddiiru n'atatemya ku munne n'atabuulira na munne nti wali waliwo ekifuna ate bannaffe be tugamba nti eno gyozze teri ebweru teri ssente teri ssente munywerere Kampala agamba teri ssente ate ye ali London munywerere Kampala temujja eno eno tekyali ssente agamba tekyali ssente tavaayo muno bannaffe tubalaga amaki akubo muntu mweyagali woona oyagaliza banno Allah ajja kkuwa bane tuyitirize okusaddaaka tuyitirize okuyamba abantu tuyitirize okwesigangana n'okubeera abaamaki abaamazima kyeyasembyayo Ibunu Qayyimu yagamba okuleetanga adhikaali okutendereza Allah fi awali nahar ku ntandikwa y'olunaku wa akhiruhu
n'enkomero y'olunaku. Bukya bwakedde watendereza ku Allah. Wallahi ne buzibwa ekigambo ky'okuziba obudde nga tosuze mu ntaana kya muwendo. Notasobola kutendereza awo Allah. Wabula ne tukaaba obukaabi bwe kiseera riziki ebuze. Pulezidenti gy'ayogedde nabadde mmanyi alina ky'agenda okukolawo. Ky'agenda okukolawo atuleetera ebisawo ku mayumba gaffe. Tuleeta zikari. Mumuli okuwona. Kati okuleeta zikari ku ntandikwa y'olunaku. N'okuleeta zikari ku nkomero y'olunaku ng'olufundikidde. Mulimu ebintu bingi. Gwe kennyini okwebaza Allah okubanga musiraamu. Mulimu abo batasuze mu ki? Bangi basuze mu ntaana ate nga tebaabadde balwadde. Bwebukya ku makyanga tufudde, tendereza Allah. Ebintu ebyo bina bireeta ki? Bireeta riziki. Kisemberayo ddala mmalirize. Bwe tuba twagala Allah subhanahu wa ta'ala atuleetere riziki, nakyo nnina okyogerako kubanga abantu bangi ku mulembe guno tugayadde nnyo. Attabukiru fi talabi riziki. Okukeeranga ku makya okunoonya riziki. Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Hadithi rawahu Ahmad iri mu sahihi al-jami'. Barik li ummati fi bukuriha. Umma yange Allah yagitere mikisa mu kukeera kwayo. Abantu bakeera baagala kuzuukuka saawa ttaano ate tebalina riziki. Olina agayaala. Keeranga ononye riziki ku makya ku maliiri. Ononye riziki Allah gulawo nnyo. Tetulina riziki, twagala okwambala obulungi ne twesimaatinga ne tujja ne tufera abantu ne tubika ne tufiisa tugenda wala. Bandeetanga banzija mubende, abandeeta bambulako isimu zaabwe zaavaako. Oyo najja wano ku Supreme ku asiri n'agende nateete. Tegerekisi obulamu bwa basiraamu naddala abavubuka mwejjeemu obugayaavu. Emyaka gye tulimu gye mulimu gikyali gy'amaanyi. Okwonoona future yo ng'ogitadde mu bulamu bw'okusabiriza okkuba emiranga n'okubika abantu abataliiyo. Firidwa mukyala wange omulambo guli mulago, bagugaanidde, banjagaze miliyoni. Basiraamu ne beekubaakuba ne beekubaakuba, basonze waabiri, bagakukwasizza odduse. Ade bakusanga ennakirebe obika nnyazaalawo. Bagono siye musiraamu, gwe tusongedde ssente ku Supreme ate kati ali wano nnakirebe habika nnyazaalawe. Kuyisha n'abika mulala. Mulimu n'abatambula n'essanda. Naga nti Sheikh Maiti eri mulago, essanda zo bazimpadde. Nazikulagira ddala. Kubanga omusiraamu bw'omulaga essanda, abasiraamu nga batya essanda. Agamba mumuwe ssente. Agenda gyeyo Maiti, mumuwe. Kubanga omulaze eki? Isanda yagalo yangu oveo mumwesente agende. Niraba abantu ebatadde obulamu bwabwe mu mbeere y'ekigayaavu y'eggayaalo. Wallahi ogwo mulyango guleeta bwavu. Wama fataha abdun babu mas'ala illa fataha Allahu alayhi baba al-fakri. Teri omuntu agulawo mulyango gwa kusabiriza mu mbeere eyo kujonga Allah mugule mulyango gwa buki gwa bwavu. Wano mulamanzani yokawano wenyini ku Supreme nasanga waliyo omusajja nampitiramu ebizibu bi. Mulamanzani eno gye twakavaamu wano wenyini ku Supreme ku kirabo ky'obusiraamu. Sajja muwanvu bw'ati. Nanga ndi musomesa, bansala ku musaala, mukama wange aganye okunsasula kati emyezi ena. Naye njagalayo mpeyo ku sente zinzizaayo. Ninda okumulaba nga nnengera akantu kalinga kalaadi. Niŋŋoona ekimwambaza kalaadi mu bulago kiki? Nimugaa ki kino nga sapuli? Sapuli yenyini y'abakatuliki. Nimuga oli musiraamu? Nanga siri musiraamu. Ninange neeyiza wano naye nnyamba sikyaddamu.
Ninga ingi datia wano. Nimuga ruachu malaka wa siramu emirembe. Tulibu siramu. No ingi la wano. Mumbere fana na buwetu. Mutunulira abantu webatuse. Gosobola genda kulutikira rubaga. No ingira yo. No ganti echindese wano. Ninga tatide na mumulad. Wa mudari gumulimuchi. Nihinga agu kwese no mugundi. Angeo msiramu ayamba dakaradi. Mubulagu kaji. Sapuli yenyini ya wede mirimu. Umu ntuwa ingilila wa natani kwa kutambula muparking ya anonya ba muyamba. Chitegeza ba yali ato mede bachi. Banji ya bulumu agenda. Kati mtu nulilo bulamu. Mubuka. Banangi. Tukere nga tukore. Wadejo kero la bateri yorizi kinonji gwekera. Teka uwa ama kubo. Allah gajyo kuhisi za mwako lechi. Akuwe. Newe base. Olinobu vuna anjizibu. Abana bakutunulide. Olimbi kunta uwe chusa. Tetugu wa msuri. Ila tolo uza chitana baku bao. Abantu abasinga obungi tweka lubirizi. Neweja mama angwe subi. Nula banga liziketa jia kujia. Katimuli mwesa wazi na veda likirile nchaba genda kuliachi. Ni ulu aliru ulu mazeko. Matunda tunulira luancha. Nusanga wakubira abantu amasimu. Eche misana chenchoba nakola ancha. Iii. Tebenke lila kwecho Allah chako zechi. Chako wate. Baganda bange bigambe vyo benja gadu kugira ko. Uwendi sinka na wano mlundi kuwendi jyo mwezo ugujo loku satu. Biithini lanja kutandikira kumakubo amalala. Wetuli gamaliriza, tuugere kumikisa. Nye mikisa tujifuna mbichi. Bichi na bibi ya teka wonga mtu wa wikola bili mubaraka. Atefi bitukola, sibi bitali mikisa. Tivili mikisa. Mtu nabira na akati. Kala bila dalanti karuweyo. Na ingo msao mugande ya kamwa. Na habira nobu gurubo yensene ni. Ubuntu wana olovu. Ubu yaya. Hamanyo genkule. Galimu waleti. Wemba mwagalu kakasache. Wanebateka wanebaganti. Ha, tumazo kusala isha. Bana yekatweche. Kingetereze. Nkola gana ya fene. Allah. Uli mtu atulage kubiri muwaleti. Allahu akbar. Oyinzo kulaba wana ibigambu. Bwe Allah. Lwachi muno onyeleze bitaba kwata ko. Lwachi muno onyeleze. Chucha jadi kumulembe kwa nabichalu wa murundichi. Nga yaza bane. Mutuleke. Tegeleks. Kati chitegeza abantu bitulina bitwesiga midde bichi. Bilala nyo tibiri kwani. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bingi baganda banga basilamu. Tuderi Allah tereze nkola gana ya feno mtonzi. Ama yembe golimu. Ebibbo bye wagula. Tebigenda kule terachi. Rizki. Guo teka musente. Ate guo weto ndango zijamu. Biozi teirede na mutebima njini biotademu. Jaja monsonyo wentu wareke ebiri. Yalla natugagawaza tutya abaganda banga abasiramu. Bantu banja abakyala bennyini bakaaba. Basajja balina ebibbo wansi. Bana itutereze nkolagana ne Allah. Allah jatuleetera riziki. Subhanakallahumma wabihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Saba Allah nga bwatukunganyiza mu kifo kino. Fenna tukunganye mu jannati firdaus. Atumalire obwetaavu bwaffe kuno ku dduniya ne ku akhira. Tumwega ila Allah nanyini mawanika agata keinde ila biyanfuna. Tumwega ila Allah subhanahu wa ta'ala fina tugulireo. Tumsaba Allah subhanahu wa ta'ala tugazizi mbiyanfuna. Tumsaba Allah subhanahu wa ta'ala tugagga waze. Atukingirizo wavuno bukafiri. Ay Allah tukusabo tere baraka mbirimu jafe. Mikono jafo jifure jemikisa. Ay Allah tukwega ila anga tukusaba. Uwe msasizi msongazo na. Tukusaba ay Allah utisasi na dalamu tiseda chinuche. Tulimwe chobu yinike. Ay Allah utujirewe mbeera jatulimwe mbi. Uteke mbeere nonji. Utuobu sabozo vula bila abana bafe. Utuobu sabozo vula bila makaga fe.
otuwa obusobozi obuyimirizaawo obulamu bwaffe otukingiriza endwadde n'ebigezo n'okugezesebwa otukingiriza abalugo n'eddogo otukingiriza ab'amaaso amabi otukingiriza ebikemi eby'edduniya eno tuve mu dduniya muno ayi Allah ng'otusiimye tukwegalya Allah otuwa enkomerero ennungi bw'obanga otujjula mu bulamu buno obw'ensi ayi Allah tukusaba otuwa enkomerero ennungi ku nnimi zaffe kusembeyo ekigambo ekigamba nti la ilaha illallah muhammadu rasulullah hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal wakil la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim allahumma ighfir lana warhamna wa'afina warzuqna wawassi' lana fi arzaqina برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وصلى الله وسلم والحمد لله رب العالمين.